mbeleno kumpi gwe fani wanga njagala Nkulageji tone cha desire chia yogira Echambe chevi gambo bani rosu mazochi wagala Ngeraga maulile gondi waku kakusomera Ngaisi zamu rapu mga sovolo kubanyumira Bino vye imu kudeire dozi vye valetira Aba enare muwe vali na koche wa gamba Mbuma wagala Museveni okure kulira mweri imba Fetu wa mukiri zoko tufuga paka wakoa Elanga lepili avili mukanga mujira mumulinda Ate president wa FDC onaliko Patrick Oboi amuriate urubi ulideko Nganaba la latevana nyega hata ukideo Sewa lekela okono nobudengo yogera Era lekela okutu itaba zukurungo yogera Feletu iba family yecho cho inotegera Serving obude viru mekwanga tona vikola Balamu zaba genze na mugongo okula maga Abasoba mu kikumi bebali mu mbuzi ekoga Bakwatidde oluvannyuma lwa sitaani okubakema Ne bagwa mu nsawo zaba abalina ennema Nga international ze teriyo nsi ennema Polisi mu ggwanga lya Zambia ekutte omuvubuka Abadde ali nsanga abantu ennyama y'embwa mu kibuga Lusaka Era bamututte mu kkomera wa kukinnyonnyoka Ebisingawo ddeyire ddoozi byesengeka Bani Rossi simba masimu na yela ini zikasuka The focus hasole chitone nga ncholeka Menatandi kukuma luga flaba sigadeba duka Tombuza ya sigala okubanga na yeya zirika Zengeze, sorry, gamba yes